kuwa atukumye mukama okuseza kuno kubadde ku kanisa ya Luunga mugombolola ye kachiri mu wakiso ga kukulembedwa mu mukadde we kanisa eno Salongo Erika Jubi muwe mukusima tolijula olabane mika chitiza enyanja msajja wa Katonda Kajubi asinzidde mu kusaba kuno nakalatira abakkiriza okwewala okubuza buzibu okwenyigira mu bikolo ebitali byabwe wa Katonda ng'okusinza ebibumbe nzigumize ensonga yange mukusinza kuba Katonda bwe yali atonda omuntu yamuteekamu ebirungo ebikulu bibiri ekirungo ekisooka kya kusinza ng'akireyiminga abantu be yatonda okumusinza weewaawo abamu bamuvaako ne basinza ebyabwe ng'okusinza ebitonde ng'amayinja ensozi emiti n'ebirala naye ye agamba nti munsinze Salongo Kajubi awadde abavubuka amagezi okukomya okumala gayingiranga mu bufumbo nga tebeetegese kuba oluusi kyekiviirako amaka obutawangaala kibangi bayingirira obufumbo abavubuka ne bayingirira obufumbo naye nga tebateredde era mu butatereera n'obufumbo bwabwe bugolongotana kubanga beefunira abakyala nga beekwanidde bokka era ne basiimagana omulenzi n'omuwala naye wayita ekiseera kitono obufumbo ne bugolongotana kubanga baba tebateredde ne beerabira okujjukira ebirayiro bye baalayira nti mu bulungi ne mu bubi mu bwavu ne mbugagga mu bulwadde ne mbulamu naakwagalanga ekirayiro ekyo ne bakyerabira okusaba kuno kubadde muno okusonda ssente z'okumaliriza ekkanisa era akulembeddemu omulimu guno mukyala Paulina Kasasa asabye abakkiriza okukozesa omukisa gw'obulamu Katonda gw'abawadde bamuweereze abawadde emikisa ne mugikotoggera mu kifo ky'okuweereza Katonda ne mukolamu ebyammwe Katonda nno kye yavudde anjolesa nanga nti nedda olina abantu ab'obuvunaanyizibwa ate ab'amaanyi era nga batya Katonda nga n'okumwagala bamwagala bw'oba oyita mugatte emikono mugenda kuzimba ekkanisa ya Mukama era basaba n'abanyaba ekkanisa eno teyagala ssente nyingi nnyo twagala miliyoni 10 kyokka ono ku myaka 5 gy'awezezza aweereza Mukama mu ngeri ez'enjawulo era agambye nti buli omu asaanye okumwekwata mu bimusoomooza byonna olwaleero mbadde n'okwebaza Katonda olw'okunkuuma n'empeza emyaka 5 ate n'emyaka 2 mu bufumbo obugatte ekirabo kye nasazeewo okuwa Mukama ky'ekyokuyita mikwano gyange okujja okunzimbirako ekkanisa ya Mukama mu ngeri emu mubaka wa Gomba East Godfrey Saza asinzidde mu kusaba kuno neyeekokola ekibbattaka ekikudde ejjembe mu bitundu byabwe tosobola kusomesa bantu kuva mu bwavu tosobola kusomesa bantu banaakyuka obaleetera ssente naye nga webagenda okukolera batwalawo omuntu asobola kusimba mwanyi omuntu asobola kusimba kasooli ng'amanye enkya ali ku bunkenke abantu bava gye bavudde ne bajja ne bakleyiminga miles and miles okuva e Gomba ate ekisinga obubi ng'abakulembeze bannannyini nsi eno abali mu buyinza tebafuddeeyo Paul Mugaba yabaddeyo ku lwa Dr. TV ya Masukulumu.